بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أمتنا مجهو أمرونجي الله سبحانه وتعالى سبواتي والله سوق ساسرة بيني من بيكون نبيوه وجتبوا مبكى محمد صلى الله عليه وسلم أبامي نابا تشالا بيبتيبوا أبطلوا كل تيم بقدر لبايك إسلام ميديا tubaniriza mu programu yaffe ey'olunaku olwaleero omwaka 2024 ngera iyi programu yaffe esookedde ddala ekwatagana ku byafaayo by'owekitiibwa omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga bwe twabategeeza omubaka mugazi naye tujja kugezaako allah subhanahu wataala kyanaaba tusobosezza okubeera nga omubaka wammwe sallallahu alaihi wasallama tubasiigira ekifaananyi omuddu kyayinza okuyimirako n'agamba nti eno yali nabbi wange nga bwe tuzze tutambula n'omusajja omukugu mu byafaayo by'omubaka sallallahu alaihi wasallama n'ebyafaayo by'eddiini n'obusiraamu mukadde waffe sheikh ali mukiibi nja kusaba mukadde waffe ssebo ombuulize kuba tulaba ku lutimbe gaggadde abatulaba ku labbaika islam media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mwebale kwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama. Tusaba omulimu ogwo gw'okwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama Allah agubawemu ekisinga obulungi nga mugwo mulimu okubeera nti omuntu amanya biki ebikwatagana ku nabbi we sallallahu alaihi wasallama, biki nabbi we sallallahu alaihi wasallama ebyamuliko okubeera nti wankizo okusinga abantu bonna. Barakallahu fikum. Mukadde wange barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Tukulisaayo mukulikeyo mu umra. Alhamdulillah yatambula bulungi. Makka yatunyumidde, Madina yatunyumidde, twabaddeko Badiri, tugendako Uhudi. Byonna nga bifo biina akakwate ne nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama n'enjigiriza ze ez'obusiraamu. Amazima gali nti labbaika yatukoze bulungi, labbaika travel yatukoze bulungi, olugendo lwatunyumidde ffe abamu twabadde twagala kulemerayo. Alhamdulillah. Naye nga tiketi ziweddeko, ennaku ziweddeyo, naye alhamdulillah tusaba Allah jalla jalaaluhu Allah akkirize ibada eyo gye twabaddeko ate ne bakadde baffe ababa labbaika travels Allah basasule musera olw'enkwata gye batukuttemu mu lugendo olwo. Mukadde wange 2023 twamumalako nga tukyatambuza owekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twalaba okuzaalibwa kwe, tuze tumutambuza ng'omuvubuka ayingidde awasizza, tulabye yatandise amaka ne Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Twava wano nga tutunuulira empisa, nga tuyingidde mu mpisa z'owekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awo wennyini we njagala otandikire kuba twagala omusiraamu ono atulaba ku lutimbe gaggadde atandike okubeerako ne byakoppa ku nabbi we sallallahu alaihi wasallam abisse mu bulamu bwe. Mukadde wange tugende mu maaso n'empisa z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Atulaba empisa za nabbi sallallahu alaihi wasallama kitundu ku byafaayo bye sallallahu alaihi wasallama. Toyinza kwogera ku byafaayo bye n'otayogera ku mpisa ze olw'ensonga nti ze tukoppako. Allah yagamba nti wa innaka la ala khuluqin azim. Allah yamutonda nti alina empisa ezisinga okubeera eza waggulu. Ate sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti akmalu lmuminina imanan ahsanuhum khuluqan. Omukkiriza asinga obujjuvu mu bukkiriza bwe ye yabasinga empisa. Ate empisa tuzikoppa ku nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bingi ebyamwogerwako nga bennyini abamuwakanya wa shahida shahidu min ahlihi, bannyini kumuwakanya bennyini nyini. Empisa ze bazoogerangako nga bamuyita as-sadiqu al-amin, omwogezi w'amazima omwesigwa sallallahu alaihi wasallama. Era y'ensonga lwaki twakirabako nti weyayimirira akasozi Swafa ng'atandika obbakoowoola n'abagamba nti bwe mbagamba nti essaawa eno abalwanyi babalumba nga bava wansi w'olusozi luno akuntum musaddiqiya, musobola okunzikiriza? Bonna bagamba nti naam ma jarrabna alaika kadhiban qat, tetukulabangako, tetukugezesangako, tetukulabamu obuki obulimba bwonna. Sallallahu alaihi wasallam kana aminan, yali mwesigwa bennyini abaali bamutulugunya, abaali bamuwalana
ojja kulaba mu byafaayo bye sallallahu alaihi wasallam ebya daawa nga yaleka Ali radiyallahu anhu mu buliri bwe abaddiza ebintu byabwe ebyo yali yabaterekera. Ate ng'oli yandigambye nti ng'egye badde bamuyigga okumutta naye yandibabonerezza nagenda na byabwe. Ekyokubiri bandibadde tebamwesiga kubeera nga abaterekera. Omusajja ono nno ketumuyiganya yanditwala ebintu byaffe sooka obituwe, naye babirekayo nga bakakasa bulungi nnyo ti sallallahu alaihi wasallam ajja bikuma mu mbeera yonna, oba mumwagala oba temumwagala. So Sheikh kyogamba okusinzira ku bigambo byotandise nabyo nti omusiraamu atulaba oba yenna atulaba ku lutimbe gaggadde amazima obwesigwa zalibadde ingredients ezalibadde mu muntu nnyo. Omuntu yenna ayina ensa almurua, obuntu bulamu, ensa ekisookerwako kubeera ng'oyogera amazima. Nabi sallallahu alaihi wasallam inna sidiqa yahdi ila albirri, amazima buli lwogogera gakutwala eri bugonvu kutya Allah tabaraka wa taala, ate obugonvu ne bukutwala mu jjana. Opposite ate obulimba bo yahdi ila alfujuri, obulimba bukutwala mu bwononefu, walfujura yahdi ila an-nar, ate obwononefu bukutwala eri omuliro. Era Nabi sallallahu alaihi wasallam nayogera abantu babiri nti wa inna ar-rajula la yasduku, omusajja ajja kwogera amazima, wa yataharra sidiqa, yekwate ku mazima, hatta yokutabu inda Allahi siddiqa, okutuusa ewa Allah yawandiikibweko nti ono siddiqa, munnamazima. Ate ow'obulimba naye awandiikibweko nti kadhaaba, byolimba wanaalimba ewa Allah tabaraka wa taala otuuka n'owandiikibwako nti ono ayina ennyota mu bulimba, ye yasukka ekkomo. Ebirala Nabi sallallahu alaihi wasallam kana saburan, yali mugumiikiriza nnyo. Byonna by'omukoze bw'osoma ebyafaayo bye nga bwe tujja obbiraba, baamukola ebintu bingi nnyo sallallahu alaihi wasallam, byonna n'agumiikiriza, ng'ewasaanye okubeera ng'azza ku muntu nga ggwe oba nze, nga tazza agumiikiriza bugumiikiriza. Njagala tutunuleko ku kyafaayo kye sallallahu alaihi wasallam bwe yali mu mpuku eyitibwa Hira, gaaru Hira, gye yali ng'agendayo wayatahannath, n'afumiitirizaamu embeera eno gye tulimu, abakolekishi bempangaliramu, banywi ba mwenge, bazanyi ba zzaala, ebyo byonna sallallahu alaihi wasallam teyabyetabaamu. Abakazi mu society nga balinga kyabugagga, ayina abangi yasinga obugagga, nga batta abaana baabwe ab'obuwala, balya riba, balyazaamaanya abantu, balina buli kibi ky'omanyi obusiraamu bwe kigaana baali bakikola. Era abantu bangi nnyo ne kano nyinza okakoonako, n'agenda mu Bawarabu n'agamba nti eno Abawarabu bino byonna babikola. Obusiraamu bwabigaana nga buli mu Bawarabu, ate era tebwajja ne bugamba nti kati Abawarabu babivuddeko. Munnaife abamu bakayita kajanja, bagamba nti abasiraamu be Uganda mulina akajanja kangi eri eva eddiini, bakola bino na bino na bino, mweno mubiteekamu akajanja. Ensonga eyo gyolegeddeko nno nkulu. Obusiraamu omwenge bwagaana omwenge, aya zakka mu Bawarabu, era waliwo abaagaana okusiramuka lwa mwenge, era mwalimu n'abebbirira ne bagunywa, be baleetawa Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti wuno omusajja anywedde omwenge, kubanga ekyonoona abantu bakigwamu. Ekyo si nsonga ekuleetera kugamba nti bano lwaki bakikola, naffe tutandikiraawo nti mwe mulina akajanja. Abawarabu Qur'ani be yasukiramu. So obusiraamu kyanjawulo nnyo ku Bawarabu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hijjatul wida yagamba nti la faruku baina arabi wa ajami, tewaliwo njawulo wakati wa Muwarabu, ajami ye muntu atali Muwarabu, illa bitaqwa, okujjako kutya Allah. Singa omufirika oba omuzungu omuchina, kyangu nnyo okusooka Omuwarabu okuyingira ejjana. Abu Lahabi, Allah gwe yayogerako nti ajja kuyingira omuliro dhaata Lahabi ogubumbujja, yali taata wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam omuto wa mufamire. Eddiini okubeera nti gw'owokumwayo tekitegeeza nti gwasinga eddiini Nabbi yali Muwarabu ne bano Bawarabu. Mukyala wa Nabbi Luutu alayhi salaamu wa munju, Allah yaga kanat minal gabirina,
yali mwononefu ng'ali mu bwononefu. Mutabani wa nabbi Nuhu alayhi salaamu yali wa munju, naye Allah yamuga nti laisa min ahlika, si wa mu bantu abanayingira ki ejjana. Agaanye okukkiriza. Waliyo agaana okukkiriza, waliwo omwononefu agaanira ku biki, ku bwononefu. Tetulina kutereeza ddiini yaffe nga ffe. Tulina kutunulira Allah atubanja ki, nabbi yatuyigiriza ki, ebyabantu tubireke. Naam. Kati Khadija alayha salam yali mukyala wa nabbi sallallahu alayhi wasallam. Nabbi sallallahu alayhi wasallam ng'ali mu mpuku eyitibwa Hira afumiitiriza embeera engeri gyesobola okukyukamu. Allah tabaraka wa taala n'amuleetera amazima. Jaahu alhaqu, amazima ne gamujjira. Sallallahu alayhi wasallam yatya nnyo kubanga yali tamanyi nti no malayika egenda mujjira emuseeko obubaka, era yali takimanyi nti malayika, era yali tamanyi kigenda mu maaso. N'atya n'agamba oba oliawo waliwo ebintu ebikyamu ebimujjidde, gandiba amajini amabi. Bwe yaddayo wa Khadija radiyallahu anha n'amugamba zammiruuni, mbikkirira, inshallah tujja kwongera okubikoonako mu maaso. Naye kyenjagala mu mpisa za nabbi sallallahu alayhi wasallam, bwe nabbi sallallahu yamala okufunamu ku kabugumu, yanyumiza Khadija biki ebikoze eki ebiki ebibaddewo. Omuntu waliwo anzijidde akoze bwati ne bwati. Khadija yamugamba kalla, tekisoboka, wallahi ma yukhzika Allahu abadan, ndayira Allah tasobola kuswaza gwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lwaki yaga nti Allah tasobola kuswaza? Yayogera ensonga n'agamba nti innaka latasilu rahim, mazima gwoyunga oluganda. Lwaki Allah tasobola kuswaza? Oyunga oluganda. Omuntu ayunga oluganda Allah tasobola kuvaamu, tasobola kukakkanya, tasobola kufeebya, tasobola kuswaza kubanga oyunga oluganda. So Sheikh kyogamba nti n'okuyunga oluganda nakyo tukireetedde kyamumpisa. Kyamumpisa kyekisookerwako. Ekitegeeza omuntu akutulawo kati w'eŋŋanda ze tumutwale nti musiiwufu wa mpisa. Musiiwufu wa mpisa tayina kiraga nti si mukkiriza atuukiridde. Allah tabaraka wa taala ku Uganda yagamba wattaqullah, fattaqullah wattaqullah alladhi tasaaluna bihi wal arham. Era mutye Allah oyo gwe musaba naye, byonna bye musaba Allah. Wal arham, mutye n'eŋŋanda okubeera nga muzikutula. Takwa Allah kugamba bwetajjula wano mu Luganda teriiwo. Omuntu ayunga oluganda aba ayunze Allah, aba yeekutte ku Allah. Eyo nno ku Labbaika wano Islam Media twagiwayo topic namba etambuzibwa mukadde waffe Sheikh Hamza Semogerere. Twaleeta topic namba silatul rahmi, kuyunga luganda. Ayunga oluganda aba ayunze Allah, akutula oluganda aba akutudde Allah tabaraka wa taala. Sadaqta Sheikh. Era Nabbi sallallahu alayhi wasallam Sheikh kyeyayogerako, Rasul sallam yagamba nti laisa alwasilu bil mukafiu, ayunga oluganda si ono asasula kyebamukoledde. Kyonampisa bulungi nange nja muyisa gundi anambula nange nja mulambula. Naam. Lakin alwasil, naye omuyunzi w'oluganda omutuufu man idha qata'u rahimuhu wasala. Yoyo bwebeera nga ab'eŋŋanda bamukutuddewo ye naafuba okubeera nga abanoonya. Gundi oyo gwomanyi takwagala oyo gwolumba n'ogenda n'otwalira ku salaamu, akuvumye gwe n'omukola kirungi. Atakwagala, atayagala kujjawo gwe n'ogendayo n'omukyalirako. Kati Nabbi sallallahu alayhi wasallam bye yakolanga, innaka latasilu rahim, oyunga oluganda. Wallahi statement eyo Sheikh nzito nnyo ng'eva mu mukyala we mu mbeera y'okumugumya. Tunoonya ebintu byetugumya nabyo abantu, naye wallahi laba abaddu wano Allah subhanahu wa ta'ala yali yewa hikima ng'ate Allah yabawa
n'obwongo obulaba ensonga mu bintu byonna bye yali asobola okujjayo yajjayo ekirene mu binene Allah tayinza kukuswaza ng'oyunga oluganda. Allahu akbar. Nga ggwe mukyala wo wanakuga nti Allah tayinza kukuswaza mwami wange ozuukuka ekiro n'osaala. Tayinza kukuswaza otugulira emmere. Abantu abamu tebamanyi nti okugula emmere waka ibaada. Wallahi. Okuliisa abantu bo ibaada. Kulabirira okuspendinga kuba si esadaka esinga ye sadaka esinga. Nabbi yagamba nti esadaka gy'osaddaase ku bantu bo yesinga okubeera ey'ebbeeyi mu maaso ga Allah. Olaba yagamba ku Sahaba yali ayagala kuwaayo bya bugagga bye byonna ng'agenda kufa nti byonna mbiweeyo mu kkubo lya Allah. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti byolekedde abantu bo ne babikozesa bisinga okuwaayo mu sabiila. Naye kimanyi nti Sheikh tubuusa amaaso omuntu aba alowooza nti okuspendinga ku bantu bwe tali kuteeka mu fi sabiilillah takibala naye nga tenayo sabiilillah ate nga bw'oleeta enniya kyetaagamu enniya. Era nina hadithi gye nali nsomako nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti okusaddaakira abantu bo kirimu ebintu bibiri nti oba osaddaase ate oba oyunza oluganda. Allahu akbar. Sheikh omuntu okuva ewuwe n'agenda ku mulimu okukola abantu be bafune ekyokulya awo wonna bwe bamita ya birungi ebeebala okujjako ng'enniya ze endala nnyo naye bw'oba okikoze ng'okikoze ku lwa Allah abantu bange kangende nnoonye nsobole okulabirira abantu bange. Eyo ibaada ekitegeeza nti Allah bwanzijulira mu mbeera eyo nga nnoonyeza abantu bange seeka manfudde nga shahidi. Oli ayinza okubuuza leero wakozeeyo sunna ki ng'oli ku mulimu eyo yennyini ye sunna ndi ku sunna nnoonyeza abantu bange kyakulya ndi ku sunna. Gyeri abasiraamu nagamba mune sunna mwazivaako okuseka okusimayiringira mu feesi ya mungu sunna kigambo kinene mpisa za Nabbi sallallahu alaihi wasallam abantu bakulutimbe gaggadde tugezaako okugaziya waliwo ebintu bingi nga mubi bitunuulira naye ng'oluusi mbiisaako amaaso. Sheikh kyagezaako okuba mu ttooki nti bwe tuba twogera ku mpisa z'omubaka sallallahu alaihi wasallam tetugenda kukuleetera bintu byewuunyisa. Omuntu oyinza okubeerayo ng'alindirira kumuleetera bintu byewuunyisa nnyo naye tuleeta ebintu ebyobulijjo gwe byolabanga ebyabulijjo ebyamufuula okubeera ow'enjawulo singa nawe obinyweza ojja kuba wanjawulo. Tulina ekye twayogera sallallahu alaihi wasallam yali muntu kati ng'akola byennyini bye tusobola tuleme kwekwasa nti oli yali nabbi oli yali malayika ng'ekola byanjawulo ffe tetujja bisobola kati yali muntu nga ffe. Khadija yamwogerako nga watahmilu lkalla owanirira abatasobola bw'aba muntu munafu sallama nga yamukwata ku mukono n'amuyamba atuuke gy'alaga. Ekyayatikirira omukyalo ono yali agamba nti tayagala kulaba ku musajja ayitibwa Muhammad aleese omutawaana mu kitundu kyabwe naye ng'ate amukwatiddeko omugugu okumuyambako amutambuze Muhammad tamanyi Muhammad. Bw'abanga kyetaagisa kumuteekamu ssente sallallahu alaihi wasallam nga yateekamu ssente omuntu oyo akole ki embeera egende mu maaso kyemuga nti ng'omuntu Allah tasobola kuvaamu ati oyunga oluganda owanirira ateesobola so ekitegeeza nti Sheikh abatulaba ku lutimbe gaggadde nakino bakitwale nga message yaabwe nti omuntu akola ebintu bino wammanga nga Sheikh byokonyeeko twogedde ku mazima twogedde ku bugumiikiriza obwesigwa tugasseemu okuyunga oluganda tugasseemu okuyambako ku bantu abali mu mbeera yeetaaga obuyambi abeere 100% assured nti Allah subhanahu wa ta'ala tayinza muvaamu kubanga okutte bw'obanga kyombo ekyobukkiriza kyonna okipakiddemu bwoti olimu obukkiriza bwereere. Era yamugamba nti watukuli dhaifu ogulumiza abagenyi omugenyi bwajjeewuwo omuyisa mu mpisa esinga obulungi omumatiza n'abeera ewuwo nga mumativu tabeera wuwo ng'ali ku bunkenke bw'aba yeetaaga kyakulya okimuwa. Ebyo nno Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabyogerwako nga tannatumwa
ze zaali embeera ze. Bino byonna Khadija byali kumwogerako kabla nubuwa wona azze mu mbeera nti obubaka buzze omulundi ogusooka kati amugumya n'ebyo byabadde akola nti ago si majini ge gakutte. Allah tayinza kuleka majini gakwate muntu ngamu. Teriyo masitaani mabi gakujjidde. Oli musajja mulongoofu, wateekwa okubaawo nga kintu kirungi olw'ebikolwa byo byokola. Akono Sheikh era waliwo omanyi ebigambo bya Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'ebikwata ku ye buli kimu kibeeramu ekyokuyiga. Awo nno n'akalaate kenzijeewo Sheikh nti singa omuntu yeetereeza mu mbeera ze mu mpisa ze nga bwe twogedde ku mpisa z'omubaka Muhammad z'obwekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, byonna ebigenda okujja mu bulamu bwe yadde yabiraba nga bitiisa yadde mu kusookerera tayinza kulaba bulungi bubirimu akakase bukakasa nti Allah tayinza kuleeta mbeera yonna mu bulamu bwe ngambi ng'ate abadde akola birungi. Allah amwagaliza hal jazaa'u l-ihsan illa l-ihsan wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah tayagalangako muddu abeerenga mukafiiri. Allah ali mu kwagaliza oba oli awo akugezesa ate obukkiriza bweyongere, kubanga omuntu buli waayitirira obukkiriza ate n'ebigezo biyitirira okubeera nga by'amaanyi. Naye Allah takuvaamu era tasobola kusiima nti oyitire okokole ki oveewo ogende kubanga oli mulungi. Azaaga ava ku kkuba ettuufu Allah gwakola ki gwabuza. Falamma azaagu azaaga Allahu qulubahum. Kasaba bali bagamba nti ffe tukutte kuba ate Allah lyatayagala nabo Allah n'abata fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Ab'endwadde mu mitima Allah bayongera obulwadde. Naye fa amma man a'ata wattaqa, agonda n'atya Allah wasaddaqa bil husna n'akkiriza amazima, fasanuyassiruhu lil yusra, tujja mwanguyiza eri obwangu. Allah akutwala ku kkubo ddungi. So twongere kunywera Sheikh, Sheikh. Era Khadija n'amugamba nti watu'inu ala nawaibil haqq, oyamba omuntu okutuuka ku mazima oba oyamba okutuuka eri amazima. Sallallahu alaihi wasallam amazima yagaagalanga nnyo. Ono ye mutuufu ng'abeera naye okulaba nti atuuka ku kituufu. Era sahaba omu yali anyumya, sijjukira bulungi oba yali Abu Hurayra oyo yali anyumya n'agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam ekintu kye yasinganga okukyawa ku bantu bulimba. Kasa walabikirwangamu embeera y'obulimba nabbi yakukyawanga nnyo kubanga si mbeera ya bukkiriza. Omulimba bingi byasobola okubeera ng'akola. Kabonero ka bunnanfuusi mu mbeera lusobola amazima seke embeera eriwo kati ng'ate bw'obeera n'amazima bagamba nti kati ate oyo fala bw'onaamalako n'embeera n'eriwo. Olina okusigala ku mazima ne bw'oba bw'omu. Zembeera ezigenze zikyuka nti empisa zisobola okukyuka oluvannyuma lw'ekiseera nti eyo empisa yali yadda. Teriyo mpisa nga yali yadda, ebbanga lyemala nga nnungi. Tulina kunywerezaamu. Okunywa omwenge newanayitawo emyaka emeka tekujja kufuuka kutuufu. Okwogera amazima newekunayisaawo bbanga ki tekujja kufuuka nga kubi, n'obulimba tebujja kufuuka nga bulungi abadan. Okujjako nga tugenze ku bubonero bw'olunaku olw'enkomerero sallallahu alaihi wasallam bwe yayogerako nti ekiseera kijja kutuuka yusaddaku fiha alkadhib, ng'omulimba bamukakasa nti yowa amazima, wayukadhabu fihi aswadiq, ate ng'omwogezi w'amazima wawulidde bwe yatulimbye naye nga teyabadde abagamba mazima. Omwesigwa batandika okugamba nti ye mukumpanya, ate omukumpanya bagambe nti oyo tetulabangako ku bwesigwa bwabwe. Allah tutaase embeera ebyalo. Era eyo bwenejja ekisembayo yagamba wayantiku fihi arruwaibidha, baruwaibidha bajja kutandika okwogera. Basahaba ne bamubuuza baruwaibidha be baani, n'agamba arrajulu tafih yatakallamu fi amri al'am oba fi amri nnaasi, omusajja omusiru kugamba atasaanye laisa lahu ahaliya, atayina wadde ekisaanyizo kyonna ekyogera ku nsonga.
nga yagamba tereza kamera naye shekhe ndowooza embeera gye tulimu kati ebimu kati wekikyokonyeeko kati kisusse naddala ku social media nti otunulira omuntu azze okuwa comment ku nsonga ogamba nti subhanallah ddala yabadde asaanidde okukomentinga ku kino n'omuwa amatu nakuga nti tereza kamera oba ntunuulira bulungi bwomala posita eno gyongereyo naye nga omumanyi bulungi nnyo nti omusajja tasaanye kubeera nga awabula ggwe tasaanye kubeera nga yakomentinga ku nsonga gyali ennaku zino otunulira abavaayo okuwabula abamanyi oli naavaayo nina omuddu gwe nali ndabaawo ng'avuddeyo okuwabula awabula baseeka tiseeka obuzibu mulina bwe buno muvudde ku mulamwa naye ng'awabula bw'otunula baawabula embeera gy'oyogeddeko nabbi gyeyayogerako tulabika nti twagitandikako tukyali mu initial stages zaayo naye tulabika twagitandikako tujja kuva ku bantu bonna abatuufu babeere nga tebakyalina makulu abantu olabe nti daawa sheekhe asomesa daawa sheekhe asomesa ebigambo byennyini ebyobusiraamu ebiraga nti obusiraamu obutuufu nga tebamuwa matu naye akantu kafaaza kasaasaane twatandika obbiramu mu mizikiti seeka oleeta omuwalimu ng'azze kusomesa kitabullah oba nga bw'ozze okusomesa ku byafaayo by'ekitiibwa omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam abaddu n'osigaza babiri mu muzikiti naye ng'ate singa tuleeta seeka ng'azze kuleeta kisso manya nako tulinawo embeera ya kiswa kusesa bantu nakubakumanga nolaba nga omuzikiti tebaseguka n'okwatibwa ennaku anyuma ate ng'ebisinga okunyumisa ebisinga okuba ebingi biba byetabiseemu emboozi ez'abantu nga tebikyali bigambo bya allah namubakawe tusaba allah atutaase namu sheekh so mbaka sallallahu alaihi wasallam khadija atutemeratemera ebimufuula okubeera owenkizo empisa ze ezimufuula owenkizo sallallahu alaihi wasallam ng'oyo amwogerako ye mukyala we ow'ewaka ako nayagadde okukakoonako nina hadithi era ojja kutujjukiza sheekh ekitabu mwagisanga nabbi bwe yagambira nti asinga omulungi mummwe yoyo asinga okuba omulungi eri abantu be kati sheekh omu yali akwa comment ku hadithi eyo n'agamba nti bwe bibanga ebirungi byo tebisobola kwogera bantu bawangala nabeewaka nga biva mubaawa bweru wechekinge wandibanga toli mulungi ate nga tuli bangi n'oyogera ebintu nga mukyala we yagamba nti oyo ayogera biki allah nti ebyayogera abantu baliyo yayogera emboozi ze naye wano ewaffe kirala nnyo allah atusaasire sheekh allah atutaase atuwa okukyusamu wallahi ekyo nno tekiri ku bamaseeka omanyi batera nnyo boogerako baseeka basomesa ebintu ewaabwe si baseeka bokka naawe osobola okubeera eyo nga oyina ebintu byokubiriza abantu okweyisa obulungi naye ngaewuwo abantu osamba basambe kuba abantu bamanyi okizza ku bamaseeka bokka si be balwanirira ejjana buli muntu ejjana agirwanirira bwomu awo waali wagirwanirira okugifuna ali radiyallahu anhu yatugamba wala yakhafanna illa dhambahu omuntu tatyanga okujjako ekisobi kye ekyonoono kye nga tonnatunuulira seeka ng'oyimiridde otya seeka ayinza okuba nga alinayo akantu ak'enjawulo kakola kuba ye yasoma nga kamuyisaawo hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la tabayiza kwenkanankana abamanyi n'abatakola ki n'abatamanyi nga mukoleza embiri erimu naye nga ayinayo ekyenkizo ekimufuula ow'enjawulo zikiriye ng'ate gwe togimanyi nga bw'agiyisaamu bw'ati esangulawo byonna birahmatillah nga tonnaba kwesiba ku seeka weekyekinga ebibyo kubanga olwanirira janaayo irusaba allah ejjana agituwe ya rabbal alamin naam sheekh naam bwatyo sallallahu alaihi wasallama zezo zezimu ku mpisa ze sheekh otumanyedde ebintu bingi twatandise ne sidiq amazima ge ne tulaba obwesigwa bwe era yayitibwanga as-sadiqul amin ne tulaba obugumiikiriza yali musajja mugumiikiriza nnyo ku byali bimutuukako mu bulamu bwe ne tulaba nti yali musajja ayunga oluganda ne tulaba sheekh okonye ku nsonga nti yali ayamba abantu abeetaaga okuyambibwa nga takoma ku ekyo ayambako abantu batuusa ku mazima yali musajja ayagala ennyo abantu talekerera muntu ali ku mazima era nga ekitali kya mazima takyagala kigambo kikulu tusaba allah jalla jalaaluhu allah fenna ebyo allah abituwe
kubanga kiri kyokonyeko nogamba nti yali muntu tewaliyo Allah kye yamutikka akitugamba okujjako nga tukisobola ng'abantu bitono nnyo ebyali ebyenkizo ebyeyawulira ku ye ng'okubeera nga yali nga asobola okusiiba emisana n'ekiro era abalala yabagaana n'agamba temuyunga kusiiba nti nze nsiibe leero n'enkya nga siriddeemu naga nze Allah ndiisa nanywesa ekyo yakitugaana so si nti ye Allah amuliisa amunywese mu mbeera eyo ffe tusiibe busiibi kikulu sheekh etegeeza waliwo empisa zetuzza okusanga mu bitabo bino byetusoma nga zo zaali zeyawulidde ku ye mulimu empisa nga zo zeyawulidde khasa lahu nga zo ziri ku ye si mpisa wabula embeera embeera ezize ng'era zo twagambibwa nti ekyo kyali kuki kiri ku nabbi sallallahu alaihi wasallam kyabwa nabbi mukikole ki mukireke naye byatulagirwa byonna byali practicale nga naye abisobola nga naffe tubisobola. Sheikh, twogedde ku mpisa za nabbi sallallahu alaihi wasallam in general nga tetugenze nnyo mu kwawula tulina wano ku labbaika tulina omusomo gwe twalina nga tutunulira empisa za rasulu sallallahu alaihi wasallama ezeyawulidde mu mbeera ez'enjawulo zino ndowooza zetuleese ziri jeno zigwa mu buli mbeera yonna. Waliwo ko empisa endala kati nga mu bufumbo ng'omwami mu maka nga taata eri abaana nga neiba eri baneiba be mulimu okembera okonye ku kyabagenyi kyokireese Khadija amugambye nti Allah tayinza kunakuwaza nakuvaamu ng'ato ogulumiza abagenyi. Waliwo ko empisa gy'oyinza okuleetayo ko sheekhe nga yo yali yeeyawulidde nti bwati bwe yali yeeyisa ng'omwami omufumbo, bwati bwe yali yeeyisa ng'omusuubuzi, bwati bwe yali yeeyisa nga taata eri abaana be nga tekigwa mu bino biri jeno. Sallallahu alaihi wasallama mu busuubuzi twakiraba Maisara ebitendo bye yamwogerako. Era sallallahu alaihi wasallama lumu yatenda omuvubuka gwe yalundanga naye embuzi namutenda kana la yujali wala yumari teyakumpanyanga mu kulunda, ekitegeeza nti omukwano ogwo gwabakola ki gwe gwabagatta mu kulunda. Hadisi gy'oleese khairukum li ahlihi, abasinga obulungi yasinga obulungi eri abantu be, wa ana khairukum li ahli, nange nze mbasinga obulungi, nze kyakulabirako ekisinga mu bantu bange. Sallallahu alaihi wasallam yasaaganga n'abantu be n'aseka ne basekera ddala. Nina akantu kentera okukoonakaawo nga tutuuse mu mbeera ey'okweyisa obulungi n'abantu baffe aka Umaru. Omusajja yajja ewa Umaru nga ye amiru, namusanga Umaru ali awo wansi azajja n'abaana be bamukutte mubirevu, baana bamwebaseeko, n'agamba nti ya amirul mu'minin, omukulembeze w'abakkiriza bino by'olimu, omukulembeze wa umma bino by'olimu naawe oddawo n'odda mu muzannyo guno. Umaru n'agamba nti ekifo kyabadde nakyo mu bukulembeze bakimuggyeko. Omuntu afaanana bw'ati alina endowooza bw'etyo tasaana kulembera, wallahi tayiza kulembera basiraamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebintu ebisinga yasookerangako buba bugumiikiriza. Tukiraba nti yasiba ejjinja ku lubuto olw'enjala mu lutalo lw'e Khandaq. Enjala kakutiya ng'etandikidde ku ye. Wallahi wonawo Allah nga ina bayagala otuyigiriza. Ate bwe yatuukanga okugaba ng'agabanga omusajja yagamba nti mugende w'omusajja Muhammad musiramuke, agabanga omuntu atatya kwavuwala, agaba bayina aljabalaini, bwe ziba mbuzi nga zisobola okuyunga olusozi luno ne luno zonna n'azigaba. Isa sallama yeeyisanga mu bulamu obwa bulijjo nga yeebaka kalinga akasaalo oba akakeeka ne kasala ku ttama lye. Teyinawo bintu byanjawulo nti bannayo nabbi wa Allah kati ayina olubiri, goloofa mwasula musembere muyimirire nabbi ajja musuule ebimuli. Teyalimu kwekuza okwo
yagambanga nti yasabanga eddwayi Allah nteeka mu bamisikini tategeeza mbu abeere misikini kuba yagabanga ate ebintu nga byamaanyi wabula obutaawukana na bamisikini nti ye ali ku ddaala lirye ne bano bali ku ddaala lirye awo waliwo gaapu wakati enkola yavaako okuzikirira kwa firawuna nga bakabaka bano bamwadde amagezi nti abantu abo okubeera nabo ennyo kitatali ekitiibwa kyo oba wansi. Nabbi sallam yabeeranga n'omuntu wa bulijjo. Wallahi kigambo kikulu era wano wetubadde mu umura seba akafa bakatulaga murawudha akafa akawalinga awatulanga abana ahlusufa obatulanga babeeranga kunjuye kwennyini si bino byagamba nti musembera nnyumba ya mukulembeze ewuwe tewatuukikika wabula abeetaavu ate basulanga ku mulyango nga waliwo enjawulo oba gaapu wakati w'abano ne bano kyova olaba nga zaka nkulu zaka eyunga saidi zeeno n'ezeeno omwavu ng'obeera mu society ng'omwavu oyo zaka gy'owaayo emutuukako omwavu oyo tajja kuwalana tajja kugamba mbu abo bagagga n'okukola kulo kwennyini nga tukola naye ng'omanyi nti mu maali eno gye nnoonya mulimu omutemwa ogw'abeetaavu mu society. Kati omwetaavu gwowo ate anakwatibwa ddi ensaalwa. Allah yatuwa eddiini b'oliisa nti omusajja oyo aliisa abantu ku kyalo ate bennyini baaliisa ku kyalo bamuleetera eddogo bamuloga. So ndowooza ekituleetedde emitawaana emingi sheekhe nga tumaliriza kuva ku mpisa nankola za wakitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuteekawo oluwonko wakati wa society eno n'eno oba bw'obanga tolutaddewo naye ng'olina engeri gy'okikolamu nti owadde abaavu naye engeri gy'obawaddemu eraganga era okyali wanjawulo wadde obawadde. Tulina okubeera nga tuli mu bo tuli baamu bo tukwatagana balirwana abaavu abeetaavu waliwo omwetaavu naye nga si mwavu buli mbeera yonna okubeera nga tukyali baamu bantu gwe tujja okuwangala byetuyiga mu mpisa za Nabbi sallam. Sheikh ebigambo byogedde bigambo bikulu. Society neetambula etya? Society twagala society erimu okwagalana. Society nga tewaliwo woga nti bano bampalana ojja okufuna emirembe. Tosobola kufuna emirembe ng'oli mugagga naye nga balirwana abo tebakwagala. Toyinza nakweyagalira mu birungi by'olina. Tosobola kubeera mu society oli mugagga naye nga balanga buli lunaku nti ababbi bazinda ekyalo naye ababbi bakuno at least banakwatibwamu ensonyi bagamba omusajja atuyamba tumuleke tetumukwana ku maka ga Haji wadde tulina omuze oba kale tumubbye naye tetumutta musajja si mubi gye kubanga ate enkya yagenda otuyamba. Allahu akbar. Sheikhe ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebikwata ku ye amazima gali byo tebiggwayo. Yali musajja mugazi nnyo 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 nnyo. Tusaba Allah jalla jalaaluhu Allah atwongere omukwano. Amina ya Rabbi. Eri omubaka waffe sallallahu alaihi wasallam. Ndowooza mu bintu abatulaba ku lutimbe gaggadde byetuteekeddwa okuteekamu juhudi ey'amaanyi kwe kulaba nga tuzimba omukwano ku nabbi waffe. Kubanga zino empisa zonna sheekhe z'okonyeeko zijja tubeerera nnyangu za kussa mu nkola nga tulina omukwano kw'oyo gwe tuzijjako. Ndi kino nkikola kuba mukwano gwange yakikola wallahi. Naye abasinga omungi ebintu bitumenya amateeka ga Allah gatumenya enyigiriza za nabbi zitumenya olw'ensonga nti bano tuba tunuuliranga ate abatukaluubiriza obulamu ate n'ebimu bye yakola ne tubikola naye nga tetufunamu mpeera kuba tetuleese nniya. Waliwo enjawulo wakati w'okuwa mulirwana n'okumuwa kwolongo okwa ibada nabbi yamuwa ng'oli ku nkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yagamba bw'ofumba akava akalungi yongeramu ku supu ogabireko omuliraano oweeko mulirwana akawoowo kali eri kaleme akawoowo naye akakola ki. Ate nedda abantu balina embeera eyo sheekhe ng'omuntu bw'asala enkoko tagirya bwomu ng'agiwako balirwana oba lwakuba zaalinga zitambula nga enkoko zaffe zino ez'ennansi nti buli gye yayitanga abakola ki abaweeko ng'era omuntu atema n'abawaako naye ennaku zino kigenda kiggwawo
naye era kyekirese emitawaano obwavu kati bungi n'ebizibu bingi. Sheikh tulina ebirwadde bituluma bingi olwaleero n'emitawaana mingi mbulamu, naye ng'ekibireeta twava ku Allah bye yali byatuwanga bye bitukuumako embeera ezo. Ekisodaka ogyogeddeko, nabbi yagamba atya ku sodaka? Yagamba ndi mujjanjabe endwadde zammwe, nakutoola sodaka. So Sheikh kkiriza mukadde wange ssebo Sheikh Ali Mukiibi, programu yaffe esookedde ddala mu mwaka 2024 tugiwunzikire wano inshallah. Mpozi kenyinza okujjukiza abantu nti omulundi oguddako tujja kutandika ku badi il wahyi, entandikwa y'obubaka. Katugenda kuyingira obubaka tubugaziye omuntu ategeere. Tulinga abamazeeyo embeera ye yonna mu buto bwe okutuusa ku myaka 40. Era kitegeeza yenna alabye episode eno genda ku YouTube channel yaffe Labbaika Islam Media, oddeyo ofune obutambi buno bwonna obukwata ku byafaayo by'ekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kyetugendamu Sheikh kyayogeddeko kijja kunyumira nnyo nga biri byonna ebyakulembera byonna obirina. Tuyingiza omubaka ono sallallahu alaihi wasallam bwannabbi nga gwe tuyingiza omutegedde, yaani embeera ze n'okujja kweyajja nga atambula mu bulamu bwe. Sheikh tukweyanza ono ne mukadde waffe Sheikh Ali Mukiibi, Sheikh w'ebyafaayo ku Labbaika Islam Media. Tukujjukiza ng'omwami n'omukyala atulaba ku lutimbe gaggadde ti programs zaffe ngazi ate tukyatambulira ddala. Kwegenda koona ku kade ku YouTube obeere nga ate buli programu yonna gye tuba tutaddeyo ogifuna. Ku TikTok Labbaika Islam Media kwe tuli. Gwe naawe ayagala okubeera nga weyunga ku WhatsApp group yaffe kuteeka emisomo gino, awe namba zaffe weziri awo gwekoonako kukonyi ku namba ezo owereze ka message ojja kugattako ku group yaffe ennene otambulire wamu n'okumanya ku Labbaika Islam Media. Tusibamu ensimbi bakadde baffe abalungi aba Labbaika Travels, abo nno bakugu mu bya hijja ne umura. Tubabuulidde nti hijja ya umura ya Desemba yatambulire ddala bulungi nnyo, ennaku ezikwatira ddala mu nnaku 14 nga tuli mu bifo ebitukuvu eby'ekitiibwa. Kkiriza ogende wali ku Cham Towers room 221 ku Labbaika Travels otekeyo akasenteko. Twatandika dde okukwata ssente z'abo abagenda mu Ramadan, naawe yeteekateeka okugenda mu hijja togaana, genda ogulewo akawunti ya hijja mu Labbaika Travels otekeyo akasenteko osobole okubeera nga ate emikolo ogenda otambulirwamu n'abakugu. Tukujjukiza nti essomero lyaffe Ainu Shams primary weeri, naye omwaka guno 2024 secondary yaffe egenda kutandika. Genda owandiise omwana wo abeere nga atatambulira mu ssomero ligenda omugunjula ku saidi y'eddiini ate ne saidi y'ebyedduniya. Baganda baffe betutambula nabo aba Halk Media Uganda Limited, abo nno bakugu mu printing, genda wali ku Nasa Road omwaliro gw'okubira ekizimbe Printers Arcade office number U9 ojja kuba bafuna ng'obotabuliro ensonga zo zonna eza printing outdoor ne indoor branding babeere nga bazikolerako bulungi. Abakyala betutera okutambula nabo aba Bewell Therapy office zaabwe baziguddewo koona ku namba eziri wansi awo, bajja kubeera nga ate ojja kubeera nga obafuna ogendeyo babeere nga bakuyamba mu bikutawaanya ebiri psychological. Tukujjukiza nti gwayagala okulya ku bulamu, ayagala okugendako mu kifo ekitalimu kerere, ekifo ekitalimu buzibu bwonna, genda wali ekyanja ku high end restaurant akafa ako kali awo kafo kalungi ojja kasanga wali ku US Mall. Genda ka breakfast tola family yo ku high end restaurant kyanja wali ku US Mall ojja kuba ofunye ekifo kyennyini ekituufu mwaba meetings, oyagala kubeera na meetings za mbaga, oyagala kubeera na meetings za family, ekifo kigazi bulungi, embeera nnungi etoogerekeka, ebyokulya ate biwoomu bizibu. Genda ku high end restaurant ekyanja ku US Mall ojja kubanga services ezo ozifuna bulungi. Tubeeyanziza mwebale nnyo abaami n'abakyala, tusaba Allah jalla jalaalu Allah basasule musera. Tambula Labbaika Islam Media ebbanga lyonna weekuumire ku kumanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.